Ekivulu kya dance party ku hotel ya Sheraton kyekimu ku bitakalidde era ku ssaawa ttaano ez'okumakya enzigi zabadde nzigule nga balindiridde abadigize okujja okwaniriza omwaka obwedda abantu bayingira ku ssaawa ez'enjawulo era we bwazibidde nga kikubyeko obwedda buli ayingira mu kifo kino ng'osooka kuwazibwa wenna omuziki gwasensedde bangi era balabiddwako nga babiibya Chini wano chini umarie wakaya manyi Chunyo mira Kajiva tu good day katika tuingiro mwaka mumasanyu Afrigo Band, Shiba Kalunji, Christo Panda, Nebebe Cool Beba muku bayimbi ya baba deo okusanyu sabana Uganda Abetani date for chino okuingiro mwaka Mungeri yemu abatunde byokulya n'ebyokunywa nabo babadde ku mudido era ng'obwedda bakola nusu ku nusu. Abantu baze mbunji biya bakula banywa. Tutambula bulungi nnyo kubanga abantu bajjudde okwegamba ekintu kirikiriya. Waliwo n'abekoledde ensimbi mu bizinensi y'okuba abadigiza ebifaananyi nga bakozesa ekyuma eky'omulembe. Mutwalo kyebiri awo n'ofulayo obufaananyi e video. Okusobola okukuma obutebenkevu oluguudo lwa Nile Avenue olwawukana ku nkulungo egenda ku Serena Hotel lwo lwasibiddwa eri ab'emmotoka ng'era ababigere bebakkirizibwa okuluyitamu kino kyaleese wakalipagano k'ebidduka naddala ebyabadigize abalala ababadde beeyuna akabaga ak'okuyingira omwaka akabadde ku Serena Hotel ku Serena ebyokulya n'okunywa byabadde tomooni era n'abaana basobodde okwaniriza omwaka ne bakadde baabwe Kusawa mkaga gwenyini, ebiliro lilo bya tulisidwa, elo kujaguza ne kweyongera ku Serena. Wabula waliwo ne bannanyini bifo ebirala ebisanyukirwamu abatuulidde engeri gye balabamu embeera wamu n'okusomozebwa kwe bayiseemu okuva lwe baava mu kirwadde kya COVID-19. Naye ate sekita eno mu kukosebwa kwennyininyini okwo yayingiramu abantu abaatundiranga wansi w'ebitanda bangi nnyo. Olwaggulawo bonna ne baggulawo amabbaala, hoteri n'ebigenderako. Competition n'efuuka nzibu nnyo. Gibadde giweza emyaka ebiri nga bannayuganda tebaaniriza mwaka mupya nga bwe baakoze olunaku lw'eggulo olw'ekirwadde ki COVID-19. Regina Nalujja, NTV Kusawemu.